kind of the unfulfilled guy, that guy that you're mad about. Ngatuli mtesa kwa la Derek, wetuzo kukuta nae, barabara kabisa. Nakula wakusa tu, nakuzo mwezi zili kumi na lumu, mwezi kwa kwa kumi. Wetucho, habanta wali Oman, habanta wali Abdabi, habanta wali Qatar, habanta wali Jordan, habanta wali Kuwait, I love you so much. Habanta wali Bahrain, I love you so much. Habali Singapore, I love you so much. Habali Mwungereza, I love you so much. Enako ezuwe deka o, enako unga meka Derek. Kumpi wiki. Wiki namba. Tuwade tubabuzeko. Na hegedra nabaga mantino. Mwa Uganda muno. Sima nyo batu ina freedom of speech. Okay. Tu inzo kubanga tu ina freedom of speech. Nete tu ina freedom after speech. Bitu bia anja ulo. Nengo chimanye chu. Yeah. There is freedom of speech, but there is no freedom after speech. Nto sawala okuba neddembe n'oyogera ekintu naye bw'omala okukyogera onasigala n'eri eddembe kye kisinga okubeera ekizibu. Simanyi lwaki channel yange eno si ye channel esinga. Eyinza okuba nga si yakubiri, si yakusatu, osanga ne mu kikumi oba ataano oba n'olukumi mu channel za Uganda, osanga siri muntu osaagala kumanya. Naye simanyi lwaki ba blogger ba NRM je musingo kuteka ko nyesira simanyi lwaki government ya president je musingo kuteka ko nyesira simanyi lwaki security organs ze Uganda eno chano je musinga nyote ka kesira. I don't know why njogera nye chintu chito no kati nali wa no bigambo bya nayogera bya tu kadda file zigeri ba blogger ba sala sala mu dobu gambo ne muganda. I still repeat the statement. Nze ebanga lyonna banzali dano kubutaka ndi muzukulu wa Nkali, ndi muzukulu wa Kasujja, neddirange ye ombala gwaffe guvuga gutya. Tomanyi mbala gwenkato okola otya n'omuntu nga tomanyi mu bugundi. Eki ombala gwenge sigumanyi ago. Tetutambula musulumba busulumbi. Etutu difumitali kyalito. Kati nze mwembango mbala gwange gugambe tutu lifumita lichali to gino je miyaka jango okubafumita era nja bafumita la songa je miyaka jyo buto ejyo buka je tuino kola ki okufumitira mu bwe tuna akadiwa etutu bweri kadiwa likola ki ligwa lifu litunula wansi bata lichafumita kakati nange jino jemiyake joba fumita mga baga lukusanya yao ngomu bala guangwe ogwaba zukuru bankari bugugamba ama zinagari ino sija zikiza dine guanga lia fe sija kukiriza basajyo ba majaja feba sirika nafe tusirike nabazukuru wa feba jeba sirike. That will not happen. That is not me. Neba muna anteka kwa lukunkumulirwa fairo mugeze zako ulichi mucho na umaru mufere umaru mubi umaru luminati umaru ambibakadama umaru simanyare pinga umaru wakula viki yonabi ganyi. I'm still standing as one man and I will stand zina magamba siri munabi abufuzi. But I have a right to gwanga lyange. Nze sirabanga kuba nange bogende e Rwanda. Deriki oyinza okubotuuka e Rwanda oyinza okulowooza otuuse mu America. Naye Rwanda kiwano nga wano bwe twakyalinga kivumu ng'omuntu bw'akugamba nti no nina amafaranga. Kwegamba nga bw'oba oyagala okutyoboola ssente ng'olina omuntu gw'oyagala otyoboola omugamba ngenda kuwa amafaranga. Because the sente ze Rwanda zali wansi nnyo. Naye kati ne sente ze Rwanda zitusinga value. Ne Rwanda. Tunulira enguudo zaabwe, tunulira everything. Ngaffe mugabe bwe tujja wano tujja kujja tusirike Abadan. Mmanyi osanga okwogera kwange tekulina makulu. Naye singa tekwalina makulu, singa temuntwala buli ssaawa umaru you need to be questioned. Umaru chano ye tujigadde, umaru mala wiki nga tokola, umaru mala mwezi nga tokola. And I'm not fearing anything. Nazali walumo and I will die once.
tacit. Deriko ina choyogera. Fagama wiki je tumaze yonato ina choyogera kwale. Haa bino wimazo. Ila tuwa yetu tambulida. Mbuli wa NRA mbichi vye mbaza ate gwe vya NRA. Ayo chemba demu na ila chemba demu. Mbuli wa NRA. Eee. Oyo kwa kuwanga gosi inga lika unobukono recording obusalama. Kwa mbuli na access. Sebo kukombuta. Ofute jani ya sindika hiri mkubutambi wetu sahiri. Babu downloading. Babu downloading. Iye muna uber original. Iye. Na ye. Eee. Nga tuge na mshu ya lero. Mm. Nina ichi nduche njaga loko ugira kuchenda wa kumutimba gano. Mm. Kati nga vino, manyinze bintu wa mstela nyobdi wabude. Mm. Stela nyobdi wabude. Because manyi, watu vina vitu vya tumutimba gano vino kati. Nge omulimo, obintu wa vita ina interview. To mtu kastaa gule simu. Nge ina kamera. Mm. Nga solo kwa affording vita ano vya internet. Mm. Aba fuse mneni. Yeah. Nafuna abantu abamukiriza because buli muntu ku page ye dedicate abantu benayiga ku social media. Mm. Omuntu akuwana ku page yo yagenda ku dedicate tena akuvumirako. Mm. Lwalero boteka video ngo omuntu akuwana atoli nateka video ku page ye nga akuvuma ereno oli akuvumirayo ngachokeno yakuwana. Mm. Beba abantu bebamu abarotating abwe batena bava ku page yono ne bagenda kuyonono nakuvuma. Mungachokange no ya badda wako lachi. Nakuwa. Kati sabi nkwa atako. Na ye. For example kati chiringa chintu cha. Chenna laba bantu cha wageza wako creating cha. Nsereko. Ne Bobi Wine. Hmm. Nenda wanga. Waluwa abantu. Abagamba banupu. Hmm. Nga baba gamba. Bebajia tineba wa Nsereko platform. Nzendo woza buwabero wa nupu. Buliruo kwata Nsereko. No gamba kati omu wade platformu. No tanika ukunyonyo Nsereko. Taso wala kusinga Bobi Wine. Walaba Nsereko. Gobo promoting Nsereko. Ama zimagari nchino. Nsereko bubo ya galo kumanyi. Azeko wano mkampala agendo waliye chotila. Taso wala funa wadoguluru msatu. Niko stedia mumanyi. Na hego buliruo wabera wano. No tanika muko mpea ringa. Obangu echo chaya gala. Bule mumu wa platformu, ne munga mba kakati, bloga anupu avudeyo, agamba kasaja kano kagege, kakati kakagegege, teka sovola, kari mkuteka msente, kwa evi vya ya gala, obobwe butambi weba kuata ne batu wala mstate house, ni baba uwera kwa sente, ne baga mbo lewa tulimkuyugumia, tulimukola chino, bune bayola, bote bali kubino bie mbusima njipa agala kule mbeza sima, nenda buba the opportunists, they are looking for opportunities, ama nukatipata aniso kubala mbili ya bili mukaga, siwe tudamu okulona? Tudamu. Ochegira? Hmm. Bantu baba la, kati they are plotting right now, baba la numbers, baku nganyo wabutambi, baba la, baba agenda busi tulaba butu wale riba gamora mumsanje fe wano, tuso wano muyu gumia, wano, tuso, chovola bakati wili mtu avana, oyo Muhammad avana yo gina kuma imbi, nula banga yenye gide mubiava imbi, yenye gide, usimanyi mubia politics, avumye life as ukola, emu pino gamba, emu pia afuna diyo budo mkola live ukufuwa kumacha pako meguru, e chinocho nana asiba ku live. Those people they are looking for money, they are businessmen. Katugwa, akatambi kwa vayongo ukola ngo muvuma. Akatambi kwa vayongo wakula ngo mlaga nino wa sibo duwani ya singa. Gwobo otio wola Bobi Wine. Ama loko le kufugero example muna aso nyo kegira za njaka chino. Gwobo loko le omutufu. Gwobo vayono gama atade wano Yesu. Ne pastor gundi mutade wano. Mbukati gwe pastor luachi wege nagenya ku Yesu. U Yesu akusinga. Echo chokacho uko zobo otio wode Yesu. Because tu sumula kuwa ta pastor no mgera giranya ku Yesu. There is no way. Gwene wubo ya galotia Yesu. Na hibu wa mkua ata Yesu. Na utani kwa mgeregenya ya kuene pastor. Uboti ubode Yesu. So kati walewe mitu ya tutaina kula. Banange walo uzambu banupu. Nemutandika nemutandika kukomparinga. Simanyi alieni sikini. Simanyi championi. Uboti ubola Bobi Wine. Bobi Wine tiyita kati kwa atabino. Vika sasa silo bigi ragiranya. Mubiobu fuzi. No way. Atenga nabali abantu abajja ne bageraganya mu byobufuzi ne bageraganya Bobi Wine da bubu baba lina kibanonya because even Alien Skin tavanga yoko ne yegeranya ya ku Bobi Wine. I don't think so. Yeah, tavanga yoko na yegeranya Bobi Wine simwagala. So fendoza abantu banupu ndoza tuino kwecheckingamu tuino kwecheckingamu echo kubiri
No, Bob Wayne were a tambula. I've been a number of kumi n'enkumi. Swatchy? Yeah, which is. Chitagaze, I want to fabric with internet about a word and a makumi abidi. Sifenupu. Sifenupu. Sifu to jitagaze, swatchy? So, to the mega kuroos and in Ubanangi, or Mukoma, for the ayo get the catinupu, your nail get the netta. Cavera says, Joe, senior. Simogazuanupu. Never have I now you get. I saw a lot of salad over and to one now. Munanga to what I'm going at and you who's about to cover salad. Oh, when never no one get another banana, everyone is on you and a cuss of young Gamboke, then send you Gana. Never to cover salad. So, in the sins of Antu, now we sing with Antu. No, I'm not the key of which. My new one will be Joe. Now I think it's the right thing. Nchingwe mwili watuka, no, walu wa bantunga boba inabude wa lives. Neji lala, bandange tuko sanye miaka jafeje inga tucha ino emikisa, tucha ino opportunity. Nzolu naku, omugenzi katolu buwa maluwe ya apita. Nangamba ngende mulongo seze TV, nyesa angayo, ya lidemu, mkazu, ya kugundile simu na njasa. Kugundile sao. Then Sanga struck a baby. When a Sanga struck a baby, Gatenza, you know, Kubera Mukamau, Amazmachanko, Waladere. But one Mutu got to so go with a moody or Chano Muku in Bera. I want a girl. Kati Okutuka Kumbe, Chitagis, all which were to a colleague, Bulunchi. I never to have vow. I don't know to gain the Uwe mtu medeo kwe chigi. Ata swaka na njia. Ata nga feba kachi? Bakamabe. Bakamabe. Mazima nga chiku wa sensonyi ukera kumacha nula gira. Chungona ba ya gamba nganyo umalutanja. Nga puli sensonyi. Kera kumacha umu gamba ino kolachino kolachino. Nenga kusinga experience wa mula ba hizi yorelo. Obo tegira. Kaita chasobola. Wanti bukati mtu botuka kumbereyo. Chisigiza ulocho bata wako sachi? Mulonji. So, bakanda bangi, abantu mula be mwandi baddemu ekitiibwa saa zino ku social media, nga be bandibadde nga ba role model. Saa zino bwe mula banga be bakunganya obuvubuka, ate okukola lives ku TikTok nga twabalabanga ku Zip TV, ng'odduka n'ova ku ssomero n'ogenda olweggulo olabe someone's show. Naye nga saawa zino ate akyali ku TikTok kwanoonyeza ekyokulya oba ku social media, kitegeeza waliwo kyabata akozesa bulungi. Tukozese nnyo. Nga baibu buwe gamba, webi tako, webi kufu buwe gamba, tukose nyo miaka jafeje chivubuka, tukose nyo opportunities, tukose nyo ntibuwe rango wali na manager woli, kukose nyo buwa manager wo, so that woli buwa vude kudari ya manager, buwa bato cha aso wala kuwela na nyini company, obera ngo li consultant, nga teto da nika kufuke na ate, abe wali manager, atenga beba manager wo, chiva chikuwa senso nyo, nga bantu wabamu beenda baka social media, ntibetuwa wange chitiwa na hika tisazi nubosanga nga kwaza live wakufa kumacha paka ulo gulo afu mirira preza chagulanyi afu mirira miimbi gundi na henga te ya ine rinya te ya liko zisa katisazi na yeti obula katika panuwa sava yani? Ani onusumanyi ya ita sava simanyani eh sava gonde wa ya liku WPS ama na masaja betuwe gomba Bani bakabata. Abantu bangi. Neka tisazi nubodaba nga kunganyiza abantu nga kufafo ajinonyeza ku TikTok kusufufu. Ouli na nenyike nebiku pushing okole nyo. Baganda bange tukole. Tukole no. Biswaza. Nga abana abakwe gomba nga bachali batonga bakulanga wala bashoyo. Nga tebe bamuku bakola videos ataba kuvuma. Nga bata adiso kuzuna obunafubo. Nyuka nga abantu tebana zula bunafubo. Nyuka. Baba mzula mazima na kuchana afazula mazima express and Omar kakana njoga ile dakika meka 14. Zezo. Tugenda musho ya lero Derek. Show la leo zili bili. Yeah. Na ye buli show ene cho kuiga. Show je ntandika nayo. Waji uliriza mulonge dozi na kusindika dozi uliriza. Ndio zibade nyingi. Waliwo show.
kaonsoke nkuwe kwa video kano katini nyo akono mvubu kakatini ka seconds yaba dati okunyonyola ka seconds tena nyo tip nze chene Kevin bansindikide ebintu simanyo bana binsindikide nkwa bino maluma nembadde nsaba obuyambi bose bonkwa ebitundu byange ebyekyama kyenjagala nyama okay omuvubuka oyo yakwana mukomusajja nawe tugenda okula mu audio zezo bwakwana mukomusajja yali amumanyi nno Kumusajja mbomko yagamba mukomusajja yamkwana mba mulaba mu biroto naye wenjogerera baamuloze enkwa ataze mukusoka yabadde ayogera nkwa nga mpulanga agamba yeswa nga siyitegera watuulinde watuulinde muko Atingaliga audio nyingi wali wali eliyo kati baamuloga naye yafuamuloza oluvanyuma lw'okufunyisa ki muko oli olubuto kino kikuyigiriza ki Ajude nkwa wano ne wano mabe atateli kisiwanga nkwa ya wasi buno obutini nga kakweri pie katiki katiki nkwa yetiki ati kwati kwa mujude kwa wano nabade njagala kumula gano ifananyi vyawa nene ngamba YouTube teja bikiniza ata nange mbasa agala kulaga ni udizizo mtu na ye wano wona ne wano ajude ki nkwa zata manje ziva bamusize kukati bamusika kwa grisi Giriso mumanyi wakagali obwe mujo wasiga mu kagali obwe kati ba mulipia ko girisi naye okulaga nti nenkwa ejene wano wano ku gundu ku solido wano wafukira ne zeri pako kati zeri pye zili bwezi ti patugene mu audio zo mwana ono bwati wanyenyola kali ndegera ko nono mukuru msao nkuyambe ntya sewe kama angena kunye muko obuzibuzibu obwaki wansi mwitundu byange byekyama nabaddeawo nentandika owuliza obuntu obunsiwasiiwa nandiraba ndaba enkwa obuto nga bunjuddeko nzenna nga bukujuddeko wansi eno mubitundu byange byekyama kati bwewaliwo n'obutandika wala obukuluntabwo utawe sokola ki okati ne wano kufundi na uwe uli obukuwanga buto osobola okunkwata ku video n'obundaga uli mbitundu byekyama lwakuba nowendi ndi ku mulimu anti nze mbadde njagala okulaba mu video nkakase kale nange obuva kale oyinza obutabulaba bulungi bba buli buto babukula bukuzi buto obusuwa enkwa ekigambo enkwa enkwa okula buto kale ndoza wanyimanyira wekyavudde olwo omukazi yangamba talina bbaawe akola ki omukazi yangamba ndiki mufumbo nane kiwanga mufumbo abe nga mwadde n'olubuto Gwa mokwa nati njagala obinyinyonyole kati mbitegere banga ndo kuyamba. Gwa mokwa nati. Waneno mukono. Gwa musango otya. Era kale nani yafune namba yange yagisaba muto wange. Akati bawe nakitegeera. Ati mukusaba muto njagala obinyinyonyole mukusaba muto we namba. Walio kimanyi wali ya igundu walio mumanyi oba. Kati yeye yasoka nga ngamba. Omukazi omukazi wa mwitani nini yali ndira vidogo vizivo kati wera vila utu omukazi kwa wakwana sawa mukama wangi wapo ya gala nkuyambi manja gala vila open jendu wenjo kuyamba mbani ya nene songa lachi nkubuza ulichimu kati yon hao yeye mutoo yeye yali amumanyi ngani yesi yali mkwano gwe kale nangu mkutoo kala ya kula ukumpi nga akola mbanga akiwa mbiri nga ngamba simanyi yandotako yakuvuga mu motoka ya ngamba kimuti pe yavuga ako ku motoka nga ngamba mbi yandotako mbi yakulota awo nasaba mtu wange naba nankubira esimu mbagala kujja kundaba mbi yakulotako mbu ngaokola ki
munganze mbusima nyingo ba mbunga mwagara gorine miyake meka ine miyaka avidi ato mkaza ine miyake meka alimu avidi mwe sato hao kakati gwa mkotari koku mwagara wa mwagari rawa kare tchukole kare mvesa inyasa sata mwagara kare kanchuare wende yes ya zwa rao kare yande tamusiri mwine tchukola na ye wachukola mulundi gumu aa kati bao ya chitegera tina iluvuto bao ya chitegera nga iluvuto bao ya chitegera kwa bao ya chitegera atia kati ije ya bao ije ya kujidenga festima na na ajidia kuka habi kwa zomu sirako ya nga etimu ajidia ajidia kone ya muka gira jodo mbea karisi kakati gwe enkwa za atandi sedi okubera mu tundu bye chama ndi na kwa mtu nila wajio na yaka lenge ndi okuri ya kutu kwa mtu kwa masima ndi na kwa mtu na viku siwa kakati enkwa nezija kati gwe mkazi wako la wageze wako taliyo mkazi mkazi njo kwa na reishi mkazi mba wajio na kutu na kwa wabawo mba mgambe kwa kwa wajio kati yo mkazi achaga mba mbwa kwa agara anzi na mwambi doo pishite kati ato lukuto gena duko lotia kwa hivyo lujemu ya ngambi mbwa lujemu guwa mwade sente iye wa mwade sente meka mkwa hukumi na gumu na jamu lukuto iye kwa wataka sisa kuchimka abade lukuto mbwa abade takufira mbwa mzee akimanya hukubaya jiyanka wakizika kale kati obadde oyagala nkuyambe ntya sewa ngambe obuyambi kino kinzeeko kyokka bunsiwa obukwa kati bungi wali kati ejesiro wabadde bungi embu kunkumula kukumu ne buvaako bumu bukyali kale buto bubuli nange obugjako buba mu bitundu ki buba ku gundi kwenyini nyini oba wansi wano wali obuwadi wano ku gundi mukobo kundi dansebula balero wano baba wanene wansi wano nga abeera kale awo ni wansi ni wansi gawo ni wansi wansi gawo nkwa wakati uneno mburi wanonga kushubisa wumo wumo na wumo ya nziwa mbuja jako na wumo wako kakati ye bawo mwala akumanyi bawo mchala akumanyi angamba manyi na hivyo wa mumanyi na mula bako wa mula bawa muko nao ngeraba ino mchala kati mwe badenga mwe kwanira wa munga mwe kolera wa muloji muchi omukaga abwa kwa jango wase wangu kati nga jami sana nanjo nga jewo na asula yo asula nga yo asula nga yo ko ajana dayo nga sawa wanga nya eza chiro nga jabu lunaku asibu lunaku kati yo no mukwano ono mutowo muba muganda wo we ya muku kwanira ate simu simu kwanira mwala ya gina muna msawi namba ye ina msawi namba yangu kato ye ya kusababu sabi mwala ya msababu sabi namba na kukubira na akulachi na kukubira katibwa mkukubira walio mumanyo mwala na ya ngamba ne yedoli ni elinyo nitoke de yedoli ni ngamba walio mumanyi mwaliba na ibazi kare yali akola kumbi yali akolera kumbi yao ne waka ne waka wa mwe oba ne awo okolera ne waka wafe gokolera waka just nalinja au nalinja njali yao nga sabangisa kunyumba se waka au nga pangisa kunyumba se waka nze nga kuru mzigo je waka jikwensura nakati neva ndi waneno mbalala wano nga mbalala eno mukono ekyegeze ngo walio pangisa kunjuze waka nga na mukwano gwa nkali yali apangisa uko nenda niko pangisa na ye kati nze ne ndi eno kati mbalala mukono je mpangisa kati awo ya kulabira rago wa mulabira bwo na kuntira bila kati mukuku bile simu ya kugamba atya yangamba kinjagala kula wako mhm nani mga mbao uri wa jembo soo kula gida wendi
ngatani na kukubira simu wali mwagende kona yenga muliba mkwano babi chibi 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 mpa mkwano ye ya yesi ya ngampi chimu kukuro otanga ni mkande yivyo guwa manyi ya kusanga nga wakuga mambu akulota yesi na ngeda musaruni ya wulisi na ntero vila musaruni ya wuna ngo onyumi ya mugu nyumia ye ni mkwano je ngo onyumi ya muna po kati yena wafuna feeling na hata niko kuga mambu akulota gwe kumiaka abiri wa ina girlfriend walio ina girlfriend kati girlfriend wote ya chima nyambo inu mkazo malagwa ya galo mufumbo ya chima nyambo wajika ule angotia chari ya achia suma kari na yekati gwe kwa galo yo mkazi mwekeleza meda temwekeleza kati gwe oli mwana muto wotani kote okwagala mukazi omufumbo kati mwekebeza na mwekebeza gwe ku myaka abiri so ndoze chanke mabukenye si chakala mukazi kati bwe yagiye wakakola nakule yagiye wakalo nakule mwachikola kati ani atandika munne msajja njagala ombuulire ngenda kuyamba na njagala ombuulire wamutandika otya naye kubuliringa niyebati najoko gwe wajaza omugenyi n'owebaka notegera kukubuliri n'owebaka kubuliri tewaliwo ntebe entebe yaliwo yasooka tuula ku ntebe n'abeera kona kati gwekaza kutwala mu buliri nga webasa okwebaka ate ngwa teyasangira ndi kubuliri kusimu oyina rumu emu oka oyina rumu emu single room kati ye nava mu ntebe najja mu buliri ne ye yambula kogwe koli pire kati webaka nayo kumala banga chinge na kumeka ndonza hala ndonza ye nae msao nga miyaze ina I mean undi na nomwe zeguna na wizana kuwela vichatu taguna wera naenga mumwezo umwezi taguna wera naenga wakamulie mirundi ya juwe rena nga luachi ye uwa nye uwe mirundi mumwezi taguna wera na gumu etegeza buli wiki omulia mirundi nge vili mwuzi mbeya una kumyesi kunjaga ndi kujie nga yaya gala kujia mulia katika kwa kusento uwa katika guofuni na muwa kulia buli Mama. Kati omusajja ye enamba ya jijewa. Yange. Ya jijja. Go wategera otambwe enamba ya jijja musimu yo mukazi. Wai yakale yali ya WhatsApp yo mukazi we. Yali akola ki? WhatsApp ya mukazi we. Yali recording anga no yagiteka mu recorder anga uri abiri kimu cha bayogera. Yagiteka mu diverting for gundi messages za WhatsApp. Kati yao watani iwe gundi. Kati yao ndo kati ya boya ku kubide simu kugandia cho musaji. Yangambi simu kale goja kulaba. Yangambi kale laba. Yazem. Yagame hii kale laba choka umaluwa sindi kake vifana nyivyo ngo mkazo na ine vifana nyivyo haita vina wadi taina o chifana ncho ee atagwa ina chifana nche echa ya vini sindi kane mbi yuwa kwa wenyini ya vini sindi kane mbi yuwa ate mbade njagala kuchifana nyiche sichi ina o kwa sikati mbanga ya kukwale chumbanga ya gala chifana mbwetoi ina ngejiwa sabula musaba mchifana nyicho che nginagiza akonda ya kubatu wa yeri tuwa ngalulisha kwa atagana ye wade mkazi kati kwa WhatsApp ya mpazi ya kubloki kwa WhatsApp ya takuliko chifana nyiche ya teka kwa chifana nyiche anti bade njagala mbanga mkazi unachitufu kwe kwa vili deko kukwala na yebo mbani yeta agao kubanga nduwa kujia njaba kwa sikwe bakwalide mbani yeta age chifana nyiche Ndakulaba
Ngo ino genda wali kugundi simanyi bo na genda fana chifana chana ina itake chifana chana mchana ni chicho. Kale soko si namba ya nkweli kwa tisapu soko sindi kile chicho den tulabe na icho mchala acho yu wachi sindi kile den tulabe wa tisapu lukola soke nji soke tukewe tulabe kale mwaka jolaba wachi kuigiriza sumo chanda mwa kwa gala mkaza mfumbu iso wala mkama wange adeka tika mkubula kwa labe ze mkwa zigenda kula lulu au zigenda kula zigenda tani kukutambula nga zikutambula pake ino wagunga bantu wala baweta kula wajatu kano kwe ya mbula mwe mpala utambule mkunya ito chonchi kubu ulila kari kati omukazi ye mwavude kuchoku chankala na nubia kate mchayo yogera ya jie chankala nyo baguwe chankala nyiza nandi ya soka na agamba mbuhutu tajenda lujamu na maana angambo mbuhutu asere kandujemu mugamba jangwe na mkebele na agano mbuye ya mazo ukwekebele kati uza chambuza ye ya zala kwa omukazi yari ya ina abana aino mwano mwiyeka katigo wakaka sizo ote kulubuto mbululuo echoku vili watianga kali katego ngo msajia no mkazi valiba manyiche wako langa waloche valiba kwa agaza simanya wa kubanga ani ya kubloki inzi ani ya kubloki inzi kwa WhatsApp yo mkazi omkazi ani ya kubloki inzi kwa WhatsApp yo mkazi simanya kati vyo mkazi wage zako genda kwa waliku saluni nga taliwo sinna wana nagenda wawo nagenda yunga mpa ila sente za kujamu lukuto msa usoi nagenda kukubila katono mkama wange una njagala wana hindi mbacha ineno kari msoko njeko katono kari omufubu koyo tucha alondo ula because uluwale ero ngenda kuogera kwa na nyini musajja no mkazi ya nga uwa ulide omkazi ya jemu lukuto Mwumufuka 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 banange sima nina kumanyo Mwumanyi Teri baga amba teri ya kuwa ngome nyo kusinga Eee na, Atari na nyini yo Eee Tomu ntu wabasi ya nanyini ngomaji kuwa nyo Eee Gwasange ngomayo jikekeleza Omu ntu wababu atute motoka ya jivuga speed Eee Kumba gobuli jo vuga speed ya ana Ya jiwala mula china ana Omu ntu nebaba ya iseka perfume ko Gobuli jo kuwa kos Na ule kedao Naya hizo kwa bas Kati wa mtu nga siye nanyine mukazi Asanga mukazi uwe ngo mkubo mkekeleza Mugamba wae kankubo mkekeleza achai na miaka mingi Ya wala gula Lunaku kulu naku kulu naku kulu naku kulu naku kulu naku Nisino ulire Ito gamba ya Kati wa msaje ye mwezi gumu Tegundaba na kuwela Ya wala gule mye mirunde jisuka mwonana Ati chitageza buli lunaku yali awala mula wiki wala buli ni kumkazi wa mtu Ah story ngeyo wali omuvuko omwao ngo isiza kubala kisao era na hiyo gundi era ye mwe ono bwanga mba gubano nyanga na piso yavuga ngi motoka mkazi sio hiyo oyo yali gundi ono ye buyamalo okuba Musajja na musanga ngawo na musanga mukubo na mugamba nti gwe muchala chetumukola gwe tobira yo gwe wanira kwoli ngaye wanira kuvuka batero kwewana nabo gwe tobira yo chetumukola neje kiro gina suze bichi musajja amugambe kigambe ki okomye kuwange ero bachogera what musajja nagende waka najja ebintu bye nabula naguno gwaka ala bikanga na yeye mvubuke ya ewani la kumisa joy paka kati ya gongo wala okuva mchi watu mtu walanga kukumula mtu mtu walanga kukumula familia ye ya mkweka na ye tumumanyi fago kucharo na ye ya gongo wala okuva mchi watu paka wansi yatani kukushiki nga magubi yatani kakuni hukumu ne kushiki nga wekuti kuka nogo kuhine kwegata tasobola kutula tasobola taina chakola afuka onna wali so ye mbera era nga mstori naye kumbera bwe tatino sigala ngo kuba ha we ngo yala bako zindika so banda omufuko ye bibye bimu kubizibu byakola ki byalimu so nezo tuzileta okuyigiriza abantu I told you this channel is for education is an educative
chano bubo ya galabi no simanyi ya bafuga ya pichi pichi ya simanyi katemba simanyi ba no simanyi ba no ba comedians obyo muso bulo kubino nyawalala but not here so abuta mamali la budde katugenda kwa mshow endala ubonta gede yonayo eriyao yonkabu ya kugambia yomufubu kandu alero no utukole de show mwajirabe saa kuminabili na heze misana njonji kole de na yogede kwa no mchi ne mama wa, ne no mukazi ne nanyini mukazi era nabyo ngenda kuba nkubira etera nanyini mukazi kiki cyayagara umuvuko nakore ki akore because nayo wadonje zijanja bo muvuko no ngenda mujanja naye atanja neta ganyo no kuuliriza side ya nanyini mukazi chane okubiriono kadama ali bweru naye omuzimu gwa muganda egumufukide ki tabu Muganda jukira kadama ga Muganda ya bamusala nge mbuzi. Manyo kusala nga bakusala nge mbuzi. Yeah. Nengo muto ya musala yu, muto kwe yese mbeleza. Ajo mkozi. Neba musala nge mbuzi. Katuhulire, elizivu ya kadama munafe. Bwati mba nyanyola. Mbjema na ikusemu kakusigile nti olivu lindu. Mbade ndi kumyanyola nti. Ndino Saudi Arabia. Mazeo sawa zinodi mwaka gumone miezi nga munaani. Na ye, nari mwaka gumone miezi mwogo mwezo go kutana. Nagenda nefuna vizibu nefira brother wangi. Gwe anzira kwa. Nenga tuwaliba mkwano mwa. So, yagenda nakula mdala kwa chakati. Ile ngamba kukweze. So, nga ne mwako neka senta akatono kama. Kwa yakula mdala nagenda nafuna mkozi. Nibamunoleza mkozi ya mshu ya lewafe. Nibamuletele mkozi nga msinga kwa bukuru. Nene bata andiko kukula bakula na yewe kisibiri. Na mkozi tetuwa manyoba yeko bana nabane yoba yali yeka. Bwage ndo kuchana yogela ne brother angelironga mulamu. Bwage ndo kuchenke ilo regulo nga banga mbanti vamu sanze mungu nga vamu sanze ovulagu nga batu pevintu vivyo nebyo mungu. Oyo bwe yali akola naye kubanga simanyi oba bategeera batya naye nga bangamba ebintu babijja namayengo oyo omuvubuka ye nadduka so abamu kubaleeta oyo omuvubuka mu kibuga abamumufunira kuliko omuvubuka nasoma naye omuvubuka ye yamuvuga ku piki n'amutwala n'amukwasa brother kati mbwe yamala okuddayo ku kyalo ne yeewana n'agamba ha tufunye mugaga tugenda mujja mu mudaala tebamanya mudaala mu ngeri ki naye byonna byavanga olwedde brother nga amaze okufa n'okuva we yafa sirina mirembe ndi mutolozi naye nga nalina emirembe eno ebweru nali nkoze mu kiyumba kimu emyezi mukaaga nga bansasula bulungi naye mukulumala okuva omwana we yafa n'entandika okulwalirira budi eneba kamulota ndaga nga kasiru nenga tulitambula nga abanga ndaga muno mu nsingo mwe baamusala budi omulota nga nnyimuka omutwe gunnuma oluusi nga gungwira nkyakola ne gubeera nga sobola kola nga gunnumira muno mu maaso nenyinda ne neebaka kati omunene we byatandikira n'embeera tebakyansasula bulungi omukazi yali tanjagala n'akyuka embeera nefuna ekiyumba kya nabyo byebimu ndwalirira mbeera okamunguluze n'ankuba muloota enkya n'eggulo naye nga simanyi kiva ku ki ate nga n'omutemu yatulema okukwata kubanga okwo ku kyalo okwaffe yali yajjira ku jjajjaawe bagamba kuliko jjajjaawe azaala maama we n'okuva eyatemula n'avaako kati ena mayingo gy'ebintu by'omugenzi gye yali yaddukira tetetumanyi oba akyaliyo oba aliwa nange simanyi lwaki muganda nga mbonyaabonya waati kuba buli wenneeba kasirina mirembe nsooka n'okuzuuka okukola nga saagala kola nga mpulira omubiri munafu sirina maanyi ninga omulwadde ekitaaliwo luli nayagala ogambako abeeka naye nendaba ng'era tebalina solution kubanga era nabo bali mu birowooza gwe baalina ng'omwana abayamba kati ate nange gwe bantunuulidde buli kimu kigootaanya mukulu w'omumalo buli mulimu gw'enfuna nvayo tebansasudde mbeera saagala kola sikyalina maanyi nga wali so byebyo munnange
ekifaananyi ngenda kuba nkikusindikira nekyo brother ng'okirabe. Nsaba ku magezi, nsaba ku buyambi bwo kubanga nkyayagala okukola abeeka bonna batunuulidde nze naye nange muna ebinsusseeko binsobedde. Gyebale nnyabo. Halo, ssebo naye gyebale kwa. Essimu oba ogitadde mu loud speaker? Nedda, ntaddemu bwedda. Kakati buzibu ki? Buzibu bwe nnina amakulu omalu. Brother wange yafa mwezi gwa kutaano naye amazima sirina mirembe. Emirimu gyagootaana buli we nteekawo omutwe mu muloota simanyi lwaki anzijjira. Kati omuloota agamba atya? Tayogera naye abanga kasiru naye kubanga bansindikirako ekifaananyi kye kale ng'afudde nga baamusala nsingo. Kati nze budye muloota abandaga we baamusala nga nkolera sayini ng'omuntu w'anaakulaga ekiwundu. Kati ekifaananyi ekyo kyakirina? Saa zino nakisangulamu mu ssimu. Ok, ojja kumperezaako ebifaananyi bya gundu omuganda we obiyina? Mbirina nga akyali mulamu byombirina. Kati kiki ekyaliwo kiba kumutta? Njagala onyinyonyola ebyatandikira. Webyatandikira yali mu kibuga eyo yasooka n'ayiyayiya n'asonda obusente bwe n'agula omudaala gwa chapati. Wa, n'agugula wa? Yagugula yali abeera eyo Katwe naye simanyi Katwe kitundu ki naye ng'ali akolera omwo mu Katwe. Kati we yagugula era naŋŋamba yaŋŋambako naŋŋamba bamenyeka nnyo njagala funayo ku ki ku mukozi. Nemugaana naye waakatandika sooka olinda olaba ebinaatambula olyoka ofune ki omukozi. Kati maali bamuyita Jafari n'antajja. Kati ndoza kale yali mujagujagu nnyo ndoza n'alaba nga muliisa n'akubira ab'omukyalo ab'emikwano kati nga onaga nti gundi mumanyi wa kukyalo namugamba nfunirayo mugoboka. Kukyalo ewaffe bayitayo Nagojje Mukono district. N'akubira ab'omukyalo kumuwa omukozi? N'amufunira omuvubuka naye omuvubuka nze nganze simumanyi. Gwe yakubira omumanyi? Gwe mmanyi yamufunira omukozi oyo yamumuleetera n'amumukwasa muvubuka mumanyi bulungi twasoma naye. Mumanyiko erinnya limu ye Mmale. Naye yali wa ku kyalo okwo? Ye wa ku kyalo. Omukozi ye wafunako ku kifaananyi kye? Omukozi teri alina kifaananyi kye. Kubanga okwo ku kyalo yali yaakajjako ate neno ku mulimu yali yaakakolayo wiiki bbiri n'aleeta obwo obuzibu. Ku kyalo yali azze waani? Ku kyalo eyo yali azze waani? Ku kyalo kuliko jajjaawe azaala maama we era omukyala mumanyi bulungi. Namuyitaani? Simumanyi linnya, just tulina linnya lye twamukazaako nga ono agamba nti maama gundi. Ku kyalo kwe tumuyita maama Nabukalu alina omuwala bamuyita Nabukalu n'omulala Nabunnya kati ge mannya ge tukozesa. Kati neighbor wammwe? Ku kyalo kye kimu naye si neighbor waffe. Kati ogundi muganda bw'afuna omukozi aha? Kati muganda nga wafuna omukozi oyo teyangamba nti oba baba nfunye omukozi naye twasigala twogera kubanga nayagala olaba omudaala gutambuza atya ng'era mukubira emirimu gigamba kinaga baba bigenda bulungi biki nga talina buzibu nako. Kati twayogera naye nga leero ne wayita olunaku nga lumu olunaku olwo lwali lwa Sande. Ku Sande yalinga asaba nga saagala mmusumbuwa. Kati ku mmande olw'eggulo lwe bankubira essimu nti brother bamusanze mu nju nga bamusaze era amazima omwana yamusala n'amuteeka wansi ku ttaka n'atwala ebintu byonna ppaka ku kapeti n'amuleka wansi awo ku ttaka ng'obulago abusaze. Bamusala? Kambuuze, tugende mpola ani yamusala?
okusinzira ku gundi storage vampa kira ganti ono omukozi gwe yayakola naye ate kwa kubaba ya konekitinga ne banne simaininga mukunonya ebintu gwe babikwata naye ye nadduka bamulondola ne bakwata ebintu ye nadduka ani bamulondola ne bakwata ebintu ye nadduka iye bangambe batu bamusanga namayingo ebintu yabijja Kampala ye bamusanga namayingo nga jabikwese simanyi oba bamulondola batya yadduka atya yadduka atya ku polisi kumusango gw'obutemu neremerera omukwata paka nakati awo simanyi era nga bamanyi ebintu bya Uganda baba beetaaga ka sente ate ndowooza akati aliwoma obwo obudde kati njagala onyinyonyole omanyi gwe toli mukunyonyola endipo ye bwe bamusanga abaani abamusanga nga bamuse kuba amusanga kwaliko kuliko mukwano gwe gwe bamuzaala naye ku kitundu kye kimu era nga bajja bonna mu Kampala ye yakubira abeewaka essimu nga bamusanze bamuseka ye bakugamba no yakola atya okumusanga njagala onyinyonyole awo simanyi sijja kulimba simanyi oba kyali kitya naye nze yanyinyonyolawo atunaga atwamusanga mu nju ng'olwedde bamaze omumusala ekyambe kya wakisangawo okwo babikibiki bwe yakunyonyola oyina ennamba ye nsobola okuddamu nenginoonya naye nga nagirina naye nengisangulamu naye nga nsobola okuddamu nengifunaomuntu alina obubaka bwotyo ng'ate totuukangako wandimwetaaze ng'otuuse Uganda lwaki oba osangulamu ennamba ye nsobola okuddamu nengifuna mukulu w'omalo kaakati ye muganda obwajja mu kirooto obeera otya wajja mu kirooto kale nzuukuka ndi mugonvu nzuukuka ninga omulwadde oluusi nga n'omutwe gunnuma nnyo ne wemulowoozaako bulowooza mpulira nga leki ng'omuntu onaafunamu engeri y'omusujja yeyali akuddako ye ssebo kati abekyalo bo bagamba batya obuzibu bwe tulina kale nti ekyalo kiri oyo mvuka gwe nkugamba eyamuvuga nga we bwali nze wengaa nti nga we yali mu lukwe eyamuvuga eyavuga oli omutemu okumutuusako no brother nga eyaba connectinga anti kwati nze bwe tobinnyonnyodde kati gwe ebintu obuuka bubuusi tobulaba nkubuuza nga ebintu tobinnyonnyodde omuvuka gwe nkugambye gwe bayita mmale eyafuna oyo omukozi kati we yamufuna ye yamuvuga ku piki ye n'amutuusa ku brother wange kati mbu weyaddawo ku kyaloko olwo lwennyini nga onaava ku piki n'obaako kyogero oba n'ova mmotoka n'ogamba enkooye nnyo gye nva mbu nayogera n'agamba ha tufunye mugagga ono tulina omuggyamu omudaala nga bagamba bwagawo kati wamala okufa abavubuka baliwo ng'akyatula ne baga nti ono omuvuka naye ateekwa okuba ali mu lukwe kati abewaka ndoze baamusongamuuka engalo n'asooka abulako naye nkati mbuku ali ataayaaya kati mukyale we ogwa abazadde bo weebali maama ne taata taata oyo mugenzi waali naye taata w'omugenzi ye ali kateete munnakifuma tugatta maama naye taata si y'omu naye nga twakulira wamu naye nze nakula naye wamu mu luggya lumu mugatta bugasi maama naye taata si y'omu ye ssebo kaakati bo eri talina kugwaloosa talina gwakolaki bo information gye nafunako bagamba omuzimu bateeka okuba baagusiba kati gwe olina buzibu ki exactly
kati nze nganza mukulaba n'engambo bene embeera yonna kiva kwekyo nga waliwo ekyawa abanga waliwo bati ey'okubona abona mu biyumba ey'okulwalirira kuba mukulu omalu tekyaliwo mu kusooka nali bulungi kati nze byoyogera tobiŋŋambye nze nabimanya atya toŋŋambyeko mbu obonaabona tobinyinyonyodde kati nze oyagala mbimanye ntya nina chumba kina soko kola munga na kafuluma nali na kakimalamu emyezi ena oyo mwana we yafiira kati we yatandika okunda osanga watu nentandika okulwala ne mukamange embeera ne zikyuka mukazi yali enjagala n'akyuka sente nga tebampa mu budde nga nange emirimu sikyakola nga wali nga buli kadde mba mugonvu we navaayo okufuna ekiyumba ekirala era nayo nafuniddeyo bizibu byereere obusente bampadde sibyo ebyo sente entono tebanjagala nange mwennyini amaanyi mu mubiri agakola sigawuliramu ate mbalamu okudda eka bonna batunuulidde nze mwalimu close n'ono muganda wo twali ba mikwano nnyo nnyo ddala nga okiwulira namuziika kateete munnakifuma gwe waweerezaako akamabugu ye ssebo naweereza 15 kuba gye nalinawo ssaawa eyo kati ye gundi maama wamwe ye agamba ki nga maama because mugatta maama ye maama kati oyo kati obuzibu bwe tulina nti oyo omuvubuka be bamu ku bataka kuli ate bangi so ate ffe tuliwo just ka family katono so kati maama naye byamubula amagezi abaamateeka nga womanyi bagendako ewa kyeyamaani bagendako ewa tebalina kye baabakolera kati biringa balinga abasirika biringa ebyaggwa naye nga omuvubuka oli yabulira ddala eyatemula omuvubuka mbu yabula nabula bwatyo nga te polisi temunoomutemu abula atyo omuntu asaze omuntu obulago n'amusala ng'embuzi kuba bagezaako nina brother nga omukulu bagezaako okumunoonya kwe kusanga ebintu ennamayingo kati ate simanyi oba yabeesimatulako atya kati okuvaako olwo bamunoonya ne batuuka ne babivaako wani ennamayingo babisanga wani mbu balina ennyumba luumu mwe baali mbabitadde nga mulimu n'abavubuka abalala naye kati obaani yabatemyako bakyali kitya baasanga ennyumba nzigule naye nga bonna badduse ennyumba eyo yali yaani lwaki tebaakwata landlord nannyini nnyumba eyo kati simanyi engeri gye baali nti bo baava eno wala ne poliisi yaabwe n'omusirikale waabwe ndowooza baatuuka oba ne balemererwa simanyi tomanyire lwaki twababuuzaako gwe twababuuzaako kyekyaliwo anti kati obuzibu bwe nnina nti omuntu gwe nali nsinga okwogera naye ku nsonga ezo maama te kati nga omanyi abazadde omubuuza ennyo ataddamu kukaaba te biki takunnyonnyola bulungi kati nange ng'omuntu ne nnemererwa takuwa information aba awulanga gwe okumuzza mu maziga kanyinyonyolako ebitono ate olugira ahadda mu kukaaba oyo mwana yali mamanyi buli wakaaba naye afuna ku mama wange mwana wa 8 ogambye yali katesaliki tebyaliko wadde ku mawulire simanyi oba byaliko nze engeri gyendi eno munnange naye nga kyemmanyi nti yali kato naye sinza kulimba nti kitundu w'ekiti mpozzi nsobola okufuna ennamba ne nzikuwa ne tufuna information esingako awo kati gwe kizakire kiki kyoyagala nkuyambemu nze mukulu w'omalu kyensinga okwagala onnyambemu kubeera nkunoonyeza amazima okumala ebbanga nga kinnumiriza ekisooka njagala bwenkanya oyo omuntu yata bulooza wange
at least wabereho okwo bwenkanya mukuru omalu kubanga wabange yali muluko yadda kukyala atayaya nando cyo cyo mwana mwana omwana mukumuzika mwete mwa muzikanga tebalina kadagala ke bamuteka koko wakiri alondola bamutta nsewe so, nayogerako nabe waka nebagambu tata we kuba nayogerako ne mama ne mga mama nedda njagala obwenkanya nze yadde ki yadde ki nebagamba mbu tata we alina bye yakolako naye engeri gye bali nti baasiba omuzimu munnange naye nga mazima ddala kinnuma oli omwana teyalina buzibu yadde naye baeka baamulukira loko yali mu myaka nga abiri oba abiri mu gumu yali muyiiya nnyo olumuntu atuuka okuteekawo mu ddaala kakati ye yali akola mirimu kyemirala gyagimulemesa okwebeera ku muddaala gwe mwennyini kati talina mulimu mulala gwakola naye kale nze mukunyinyonyola nga yeetaaga omukozi yangamba nti kati waawo ekiseera ekituuka bakasitoma nga bangi kuba yali afunye bakasitoma nangamba babo nayinza okugamba nsikira lolex ate ono nsalire ekikomando ate mbasobola bikwasaganya biba byembuzaabuza yaliwo ku muddaala ogwo ng'abeerawo n'omukozi ono iye baali bakola bonna nga basula bonna nga basula mu nju y'emu iye ssebo ayinza okuba nga yamulaba n'omulaba ng'anyuse n'obusente nyingi namugamba kati kawasi kubanga okuva okusinziira ku kifaananyi kiri bateeka okuba bamusala yeebati ng'okusuza onaasonyi okujjukiza naye nina okukubuuza because nina okujjukiza ng'okusuza kufaananyi olaba bamusala mulundi guno omutwe ne gukutuka oba bamusala nga we basala embuzi nti like bamala gisalako ne balyoka bagibaaga waatyo we yali hati ya msala mtendo guku tuko wa gwaliko gwaliko na inga gule vale bawe ba msala ya kubuli wansi na kusinzira kuchifana nchidiba teko kuba kubanga yali wansi kutaka nga te waliwone chitaba chomu saa inaenga chifuwa chida ganti bamuvunu devu vunuzi kati ngambo baba amusalira kubudiri ne bamala ne bamusuula ne bamuvunula we bati naye kyemuuza omuntu omu asobola okusala omu amuvubuka bwatyo wakiri ne batalwana okujjako ng'alina bye yasooka n'amunywesa kubanga eida nga because kubanga ono ne bwaba nga yalimu amaanyi atya omuvubuka emyaka abiri tosobola kumusala busazi bwotyo no onata ku bantu oba nakulwanako ne mulwana oba ontegera kye ngamba ntikabeere mukazi jasi omuntu obukazi obukazi tosobola musala nga mbuzi ng'oli musajja omu wakiri oba ogamba yamukubya kakayimbwa n'asooka agwa n'omusala naye ekitegeeza ayinza okuba nga baali bantu mwali mu nyumba oyinza n'okwekanga nga mu nyumba mwali musu kolo yali asuzizza abantu abawera ababiri abasatu kubanga kuba nange nalowoozaako ku ekyo ekintu ne mbuuza maama ne ngaa baamukuba kalifoomu kubanga sijjaga nti oba yali atamidde yali yalokoka kozi waliwo emize gye yali atandise ne mubuulirira mizeki n'atuuka n'alokoka yali asanze mizeki kale we yayingira ekibuga kati mu kuyingira ekibuga yalinga bano nga olaba omwana alemereddwa n'ayingira buyingizi kibuga kati ndooza mu kukiyingira n'asooka joyininga ebikoosi ebibi kuba ayingira ekibuga awo nga mu 2016 2017 yali mwana muto nnyo kati na okusinziira ndala gye yali afaananamu ebiseera ebyo ng'alinga anywa ku njaga oba emyenge egyo nga sinnajja nabwero eno ne mubuulirira ne mugajja falireko ena by'okozesa naye kubibiri okubyesonyiwa obanza okukukyawa ne mubuulirira ng'abuulirira muganda wo n'asooka asiriikiriramu nga tetwogera n'addamu musisinkana nga yatereera
era nenjogera ne mami wabo wa ku church nanga asaba mukuma bitinga mwana nga ne abasumba yebonda ebisele byo nali njogera nabo nga nkyali nerira yine nenga yatereera sijjaga nti oba bamusalata midde kuzinze nina ekirowoozo bayinza okuba nga olwo olunaku oba nga bwe babeera ku muddaala n'oyo yamuvuga ne bagamba owaayi tugende tusule ffene waka kubanga ne bwekyandibadde nti nooba bamukuba kalifoomu ono omuntu asazeo ye lwaki kalifoomu teyamukwata ekyokubiri abantu bano abakola emiddaala batera nnyo okuliira eyo aliira ekikomando kyeyo ne baddayo waka nga bazze kwebaka bwe bati ate banyuka leeti oba ntegeera kyenza kugamba banyuka leeti kati omuntu omuntu okubanga ebiseera ebyo obudde nga buyise baamusala banaiba ne batawulira nako wadde kubanga n'omuntu afudde nga yeerwanako olaga naye amazima alaga nti baamusala yeebase kubanga n'amaaso gano baagaleka nga wali olayeko omuntu ng'oli muzi okusayagala kutunula tatunula nga waakyo waali naye nga baamugolola na bulungi ng'ali mu kipale kye ng'omuntu gw'oneebaka mu kipale kyo tolina musaadi ogundi teyafulumya lulimi wadde nedda ne bakwata gundi ne bakwata kuba yalina ebintu bye bingi yalina tivi ebintu nga amanyi muvubuka waakeezimba kati ne bakwata oluwuzi lwa tivi luno lugenda mu soketi ate nalaba baluleka mu nsingo mu kiwundu simanyi ate ero baateekamu lwaki oba bamusalanga ebintu byonna bamutugisa olwo ne bamusala busazi ne balaba nga tafa ne bamusala busazi oba bikozi kati olwo byonna byonna omuntu teyali omuntu amazima gali nti nno omuntu si omwe yakola ebintu ebyo lwansonga n'okusitula busituza ebintu kati ebintu boba waliwoko emipiira gy'emmotoka egiragana ebintu emmotoka yajja n'ebikima bo baabitwala batya Simanyi oba omuvubuka yali ava mu kyalo ng'olwedde omwezi ow'ekisebbiri n'afuna connection banne ne bamubeera kumpi simanyi kijjakulira ekiro ekyo ne batikka ebintu banaiba ne batabuuza nako nti owaayi mwe musenguka nannyini bintu aliwa bikozi okutwala ebintu ne mutwala paka ku kapeti nemuleka mu kapeti yokka kitegeeza baatwalako ebintu obuwera tebabusitulira ku booda naye baneiba ne batabuuza nako ekiro ekyo nti nno owaaye musenguka kiro nannyini bikyaliwa simanyi kuba nze nagezaako okubuuza naye nga buli bwe njogera naye kale balinga abalaba nti ng'omanyi nga tebasuubira nti olina ky'ogenda okukola nga buli gwe mbuuza ava ku ssimu n'awa munne nga ninga oba abajjukiza obujjukiza nga buli gwe mbuuza nala nga mubuuza nnyo nga ava ku ssimu agiwa munne ava ku ssimu kwegamba nga tebalina balinga tekibaluma tebafaayo kituufu ate n'ekinnuma nti yafuna omukozi nga neyabaewaka tebamanyi ye yafuna muntu we ng'amuvugira mukozi kati bwe yafa bana bawulira ono nga ayogera nga omanyi avuka aboogera ayogera be bagamba maama nti male yafunira mutabani we omukozi kati mbuza bwe yali afuna omuntu oyo okuva ewa mu kyalo omukozi ono maama naye teyamanya maama agamba teyamanya ino omuvubuka n'atagambako maama ate ng'omukozi yamujja ku kyalo nange nakyewuunya kale omwana ono teyali kirozi nnyo na maama ebisinga yali abuulirako nze era ng'asobola kungamba baaba kubawe yangamba nangamba baaba okimanyi taata yansalidde ekibanja nangamba naye kyama kyaffe naawe okitegeera kati kwolo laba nze wemugaana okufuna omukozi ne mugaana asooka otambuza bizinensi omukozi tujja mmufunanga kitegeera
kati kwawe nange teyangamba kala abadde nnyo era nze abadde amayinti yagula omudaala nanze yabagamba ne mbasindikira n'endagaano nti omwana abadde n'omudaala naye ng'abadde teyeraga nnyo bantu kikyali biki byakola nti oba okweraga nti maama naguze kino maama ndi wenti nedda kati ebintu byebyeya omudaala gwomwagufuna omudaala twagufuna kubanga oyo muvuka gwe nkugambye gwe yava neyo ku kyalo yali amanyi waakolera so naaleetawo bannyinaffe ne bagulaba ne bafunirawo bangamba baafunirawo omukozi asobole okugyangamu akasente akayamba muzeeyi kuba oyo muvuka yali ayamba taata we nga gwalina gwatunuulidde ate nga ne ku maama nga maama yeesigamira ku ffe babiri nze naye nga ffe abalimu batunuulidde kati mukulu w'omala ebyokuzaala obimanya osobola ozaala abaana bangi naye ne muvaamu omu oba babiri n'ogaba bano bayita balimu ku mulamwa kubanga era abasinga ali awo nabo waka n'ebintu bino ebyali eb'ennyumba nabo baabireeta ebyo ebintu ebyali eb'ennyumba baabireeta kati mu kubireeta ne babituukiza ewa muzeeyi kati ate baba we yakomawo abiraba yaleeteko ebimu ewa maama kati ate gye baabitereka nayo nga byabulankana babba ebintu by'omugenzi omanyi ebyokukyalo ebintu by'omugenzi ate baddamu ne babibba naye ne muzeeyi nabo bajoga baalagajjalira omuntu ng'oyo gwe basse obusi ne mutateekako ddagala waakirya ii mukama katonda waakirya asaanye ekika kyonna akimalewo kati oli omukozi mwenyini jjajja w'oyo omukozi gye bajja omukozi yajja n'aziika ab'okukyalo baagenda ne baziika naye simanyi oba naye yajjiramu oba nagezaako okubuuza ne banga abantu baali bangi ate nga wamanyi ng'ofiiriddwa totunuulira buli omu anti naye bikozi ebintu byali byetoloolera ku ye ojjako ebbali n'okubagiza mu ngeri yanjawulo kubanga biwedde n'ogamba owaaye tukoze tutya okufuna ono awo kijja kulimba okuleka ng'ate nzizeemu mbu kuddamu kubabuuza busaase ku bintu emu ne nziramu ne mbabuuza nti kino na kino kuba bannako maamazima nga omanyi nga onaabeera ekintu n'okyerekereza bwerekereza nga maama buli wenjogera naye simu agireka bulesi n'akaaba ne bagaba lema ate sooka olindeko maama ate agenze eri ate abadde wa ate nga kimujjukiza fenna ate olusi ne tudda ku simu ne tukaaba akaaba asaasira nze kuba tuli bangi naye ng'akaaba n'agamba muganda wakulese wekka bambi muganda wakuleseewo kuba bali bonna bannema okukwatagana nabo kati ye bw'abazze mu birooto ajjanga munyiivu oba ng'ali atya ajja si munyiivu ate nga si musanyufu ng'ali awo atyo naye ng'andaga nkoonako n'andaga kati lumu yaginaanuulawo atyo nsisi ne mpitamu n'enkaaba era nagenda ozuukuka nga ntidde tegamba naye nkoze ntya nga woonaakwata mu bbwa n'olinaanuulawo oti oba oyinza okitegeera n'oligaziya ng'oyawula ensingo era wenazuukuka nenjogera ne muyita erinnya ne mugaa naye jafaali lwaki tondeka wandekawo kimanyi nze alabirira maama oyagala kundwaza nzira e uganda nga sirina kye nnina maama anaabeerawo kati awo naabulamuko nga wiiki nga tanzijira ate naakomawo buto nga buli emuloto omutwe gunnuma nze nentuuka nga siraba nakulaba nga nzibirira buzibirizi wenti anti kati ayinza okuba ng'alaba nti nno mu bonna gw'osobola okumulwanirira nga gyeyebase teyeebase bulungi manye omuntu alondamu mu famire omuntu tekimanyi nti n'omuntu bw'afa omuntu eyali amulabirira ennyo gw'asinga okulumba ne bw'oba nga gw'obadde olabirira omulwadde mu ddwaliro omulwadde bw'afa omuzimu gutawaanya gwe
Toguta wanyoli no muna nga abade tamuagala. Nedda. Omutu ajiro ya abade tamuagala gwasinga n'okutawanya. Kati ya wansaba kubuyambi wa mune ya kubana ngevi nsa kako otuka kati wengiza ako ni ngamba mama siti mugamba nga konti umwane ya zijira ni ndo labi chukuvera agenda gata bibiri ya kabe ndimu kumuzi mbira kalumba tekana mbwa nje subi kati ya todi ya ndoa ziza na nge nkomewe Uganda nga siri na chimina susa gala mungi la vido kaya kati ugena kwa kwa kifanani ya Jafari wagambi wa muzika wa? Wa muzika Katete. Katete kili kwa Katete watuka mtao niyo na chifuma no kwa take chukubo chile yo munda nengo utuka na chifuma wote kufanani ya Jafari ya? Ogambi yori ya muta walito mani chakeze ya muta walito mani manyagi walito mkozi wogwa walito mani ya nalisi mamai ata ya vugo mkozi ogambi yari ya vugo mkozi ya mmale manyiko limuri ya mmale ok doni so kompezi weke ifana ya jia faruwa nukulai hale chumo kambite kiko katikati ok doni ok toga mzula mazima na kuchana hafazi wa mazima kisiozi oyoye kadama tugenda muja njokula wangu mzimu guleke rao na ya atena ye chetaga okufuna obwenkanya because chiva singo kwa gale nyobwe obwenkanya obwoli ya sala nga wengu nakugamba ndiyo polisi ya wano yo kugambi ya nchi katisawa zino sobo loko jivu zako bia isima da bia sirika to sobo la sobo loko vivayo bia guwao da te bia guwao da So that's how we live in here. For God, my country, I love you so much. God bless you. Until we meet again. Bye bye.